sample zetwatute embali ziraga nti obulwadde obubadde butulugunya abantu tebwabadde kolera. Wabadde bulwadde bwa kika kyabuuka obulala buno obuleeta dayeriyo ono ajjanga mu bantu naye si kolera. Abalwadde baffe kati ba abasinga tubalese bagenze ewaka. Tusigalizaayo babiri bakyalinako obuzibu tono nnyo mu mbuto zaabwe naye tulikola nnyo okulaba nti bonna okutuuka enkya nga bonna basobola badisitaajinga. Abannayuganda tubasaba twegendereze mwene bino ebiseera by'enkuba kuba obulwadde bungi bujja naddala bwakuddukana bujja nnyo mu biseera bino by'enkuba. Tulemenga okulya ebintu ebikyafu, twozenga engalo zaffe ne sabbuuni n'amazzi nga tetunnakukwata ku kyonna kyakulya.